akulia basawo bekinansi abegatia mu kibiina ekyamiti traditional health practitioners marebye kwaswa alabudde abakulembera basawo bekinansi mu district ye Bwekwe balemu okutunula obutunuliza ensimbi omuntu zasasula okutandika okumusawula n'abategeeza nti kino kividdeko abafere bangi okwenyigira mu mulimu gw'okusawula abantu ate ne bakolemu ebintu ebitali birungi. Mukama Katonda ali nange era nzobw'eddembe tumusabira obukwane eri abantu be tumusabira obukulembeza obutaliiko buyinike. Mala abadde ayogerako eri abasawo b'ekinnansi abakuŋŋanidde ku kitebe ky'eggombolola y'e Najjembe mu disitulikiti y'e Bwekwe abategeeza nti engeri yokka ey'okulwanyisaamu abafere kwe kulaba nga basooka kwetegereza omuntu yenna azze mu maaso gaabwe okufuna olukusa okutandika okusawula. Simanyi satifiketi tunoonya omuntu tumuwe satifiketi nga tumaze omwegendereza ddala kyakola kituufu tagenda tuwemula nebyo nebyo kumugamba lete mtwala atano tukuwe certificate atano tomaina chakola enchala jamusanga ono msaji wa gumbalu nuba msaji wa saba saja kabaka agambe ni yuna akole nga nawe kengini ya muwe certificate. Malaya labudde abasawo bano okukomya okwenyigira mu bintu ebityabula ekitiibwa kyabwe nga basawo ng'okukaka abakyala omukwano wamu n'ebikolwa ebirala. Olaba olya aguyingiramu ogwonoona mutugambe mangu oyo tutere tumujjemu kubanga ffe mu busawo bw'ekinnansi tetwetaaga muntu agamba nti omukazi azze omujjanjaba nti ate omwebaseeko mukazi wo omuntu azze omujjanjaba nti omubbako buki omubbyeko sente zo. Omukolo guno gubaddeko n'okusaba kwe bayise okw'obutangaavu nga kuyita mu nzikiriza y'eggwanga n'ennono nga Kabona Susan Matovu yakulembeddemu okusaba kuno era obwedde bakolobya ennyimba ez'enjawulo wamu n'okusoma ebyawandiikibwa okusinziira ku kitabo kyabwe kye beewandiikira. Awe Mukama! Awe Mukama! Awe Wednesday! Ajja kajjudde! Kakomawo kajjudde! Mukyuse engalo! Kakomawo kajjudde! Katyaba bakulembedde obwakabaka obwo obuva mu bwakabaka bwa Cweze nga bakulembedde obwakabaka obw'amawangaana. Ayi Mukama Taata n'obwamawanga omunaana agava mu mawangaana. Ayi Mukama Taata babakulembeze tubasabira olunaku olwaleero okukola n'okubeera n'amagezi n'okumanya okusobola okutambuza ensi yaffe obulungi omutali mu ntalo omutabeera mu ntalo obwavu obunyinkidde ku bantu. Matova asabye abasamize bonna okulaba nga beenyigira mu kukola emirimu emirala ekisobola okubakulaakulanya baleke okwesiba mu kusawula kwokka. Omuntu omusenteze omuntu omujjanjaba n'akusasula sente zo kw'obwo obujjanjabi bw'okoze eki bw'omujjanjabye ne bw'abeera ne miliyoni z'abiri ng'omujjanjabidde miliyoni emu bw'ateeyo miliyoni emu gy'oba okola ki gy'oba ogenda nayo